Nze waso Emmanuel tuli ku lifestyle mujebale ko je mukwasaganya mugamba chi mikono jange mwe namina je musinzira nyongero babu zaako nokubatumirako kansubire muri bulungi ku lifestyle ko kwasaganyize bisinga kawo nitubanga tukuweza amaudi agabaga gude mugwanga ne bilale bye kusako ngebyo Palamenti eri mukasatiro currently bwe twogerera kasatiro kaze Palamenti oluvannyuma lwo Mubaka Faith Allupo okuve Pallisa district bwe yafudde omubaka ono okusinza kugafulumye chigambibwa it's those are still allergies chigambibwa ndi yafudde COVID-19 akauka kana ka coronavirus chigambibwa ke yafudde abada janjabibwa awo emulago mu side yabakungu jukira mulago bajifula yabakungu mukujanjaba COVID-19 sibuli omuntu kati agenda yo abakungu bokai bakirize okwamanga bagenda emulago kubanga baso kubanga bajanjabibwa bo kitegera so mchalo bambi abade mulwadde bwacho nalabika nti yasobola kubanga asimatuka ku myaka 37 obwokitegeera bwatyo bwe yasobodde olwo n'okujja politics yajja 2018 okujja mu Palamenti oluvannyuma lwa electoral commission okugoba eyaliwo mu kaseera akamanyikiddwa nga achola Catherine Osepewu osupemu erinnya zibu bwe yali ayina obuzibu n'amanya nga tegamakinga kino ono kyatuuka ne ku musajja waffe wakayima wano ono mwakiso so ono mchala abadde ng'ekintu akikwasaganya abadde wa NRM of course nga Mubaka kati Palamenti yafunye okusatira olunye okubanga munange Mubaka munabu yafudde ate nga kigambibwa yafudde COVID-19 jukira emabega kawo batugamba kunti abaka ba Palamenti bana bali bafunye COVID kitegeza nti COVID ali serious COVID waddala wotogerera tuli mu 15 ndoza kati ziweze ezakakwatibwa abakaona bali 12 just mu kitegeza tuna tuna abalonda bali active abataka wansi w'enkumi bbiri nga mwebi mu bitano bali very active nyo obadde bongera kula bukuzi day by day obadde wa COVID-19 bongera okubanga bulinya so naba mu ngalo kubiriza munana abe mu ngalo buli kimu ekyetaagisa okukola to make sure nti obeera safe kikole naba mu ngalo abe mutini batugamba naba mu ngalo kulwange kulwa mama okulwa muganda okulwa mwannyoko n'abalala obwo kitegeera nze wasu Emmanuel.